Sabiti eno ng'etandika emikutu egy'ebweru w'eggwanga gyafulumya amawulire agakakasanga Papa Francis ng'asinziira e Roma mu Vatikaani nti yali akkiriza eddiini y'obukatoliki okutukuza obufumbo bw'ekifuula Nnenge. Those blessings can only be offered during rituals that do not resemble marriage. Kati Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala kitaffe mu Katonda Dr. Paul Ssemwogerere bino abisambaze n'akakasanga bo bwe batannafuna kiwandiiko kyonna mu butongole ekibakakasa obubaka buno okuva e Roma. Tekiwali kiwandiiko kitongole kivudde Roma mu Vatican ekigamba nti Papa wadde omukisa okukkiriza obufumbo obwaba omwamusajja n'omusajja w'omukazi n'omukazi bugende mu maaso. Tukyatambulira ku njigiriza y'ekereziya ey'obufumbo bwa musajja na mukazi. Kituufu wayinza okubeerawo nga waliwo bannaffe abalina embeera eyo efaanana bw'etyo. Kereziya tesobola kuvaayo n'egamba nti gwe ogenda muliro. Kereziya bulijjo esaba okulaba nga abantu bakomawo mu mbeera entuufu, okubazza mu kuba ettuufu, okubateeka okubatwalira Katonda. Ssaabasumba alabise nga ssemumativu olw'obuwanana bwa ssente ezaaguza emmotoka ezaweereddwa abaaliko basipiika mu lukiiko olukulu olw'eggwanga abaaliko okuva eyo mu myaka gy'ensanvu. Emmotoka ez'obuwanana ezaweereddwa basipiika abaaliko basipiika ng'ate abantu abalala bali bubiti bankuseere ssente zivudde wano zivudde wali ndowooza ekyo ekibuuzo kigenda eri paalamenti yennyini. Katusabe abateesa abaffe tubasabire babeere benkanya mu kuteesa balumire bannayuganda bonna balabe n'embeera ey'enfuna yaffe nga bw'eri. Mu bubaka bw'eri eggwanga obwamazaalibwa Ssaabasumba era asabye abasibe abali mu makomera nga baakwatibwa lwa nsonga ez'ebyobufuzi bateebwe oba batwalibwe mu mbuga z'amateeka bawozesebwe. Tulema kwenyikira mu mwoyo olwa bannaffe ababonaabonera obwemage naddala abo be tuwulidde mu paalamenti nga boogerwako mu ripoti ez'enjawulo nti baakwatibwa ne batwalibwa ababbali makomera abantu tetumanyi gye bali abazza emisango. Tusaba abatwalibwe mu kkooti nga bwe kirina okubeera bawozesebwe nga bwe kisaana. Egiba gibasinze gibasse muvi baweebwe ebibonerezo ebisaanidde. Abatalina musango gwe bakola bateebwe kuba balina eddembe lyabwe okweyagalira mu nsi eno ng'Omukama bwe yagituwa. Asabye mu kiseera kino ekyamazaalibwa abantu bajjule okwagala n'okwagaliza bafune ekisa mu mitima gyabwe n'okuyamba abo abatalina. Kirabe ekyokwagala omusingi gwennyini ogwa ssekukkulu guli mu kirabo eky'Obwakabaka eky'Obwakatonda eky'okwagala. Ebikujjuko byaffe bibeeremu ddala ebikola ebyekisa n'okutuuka kwabo abayita obwereere abali obukunya abaavu abalekeddwa eyo nga tebafiiriddwako abalina obwetaavu obwa buli ngeri. Ibrahim Sebunya, Delta TV ya Masukurumu.